Tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku TV Africa oli ku program emanyikiddwa nga Perception oli nange the Grand Abbot Dawesti Zulu nga sinagenda mu maaso nnyo nsaba ayina obwongo obutini ayina obusungu ng'awakana olw'okuba nti ayagala kusinga sikumanya Jako TV yo genda ku channel ndala. Jako TV yo genda ku channel ndala. Program eno strictly ekwasaganyizibwa bantu betwita ba free thinkers abalowoozi ate abatambulira ku nono je Twitter eya obuyivu scholarship. Mu scholarship nti omuntu no wabanga boogera kuwo nga yakola bubi aba yakola bubi era boyina okikkiriza nga omusajja omwe yawandika akatabo kayitibwa Satanic Verses nga mulimu compilement ya work ne evidence ziva mu bayita ba Grand Mufti aba Mecca ne Madina nga bali mu kuwandikira about the falsehoodness of Islam. Kati gwe aliye Kampala togenda kaya na kusinga ali mu Iran oba asinga mu Saudi Arabia kuba yabeerawo ne ku ground n'amanya n'agamba bino byonna byali bya bulimba. Togenda kusinga ali mu Roma kubanga amanyi wawe babba information wawe babba system weno kyovolaba wano tugenda kugenda ku lusozi lwabo abatamanyi ababadde tebamanyi on the mountain of ignorance. Kati yo ignorance does not cure anything. Ekisinga obukulu funa therapy. This is an antidote to discard the stupidity mentality ebadde ku bwongo bw'abantu baffe mu biseera ebimu. Sikaka muntu yenna kukkiriza bye ngamba gendo bikoleko research we verifyingire ate nga amazima geyogerera. Nina ngombe gamba falsehood is never in words, it is in things. Obujweteke n'obulyake tebuba mu bigambo kati buli mu bintu ebikolwa bye mukola. Why? Too often truth is doubted while the error is believed. Ebiseera ebisinga amazima mugemulugunyako nga mugenda okwemulugunya mweno program eya Mountain of Ignorance wabula ensobi ne muzikkiriza. Okay? Why? Let me put this statement very clearly. Nagambye following ebigambo byange atayina bwongo va ku program eno ogenda kunyigira ko bwerere ate fenga tetu kuba tusomesa what an African is. Mufirika jani na chi ate nga tukusomesa amazima nti wabbibwa because there is something about you that you don't know about yourself, and there is somebody who knows something about you that you don't know about yourself. Waliwo muntu amanyi ekikwata ko gwe ng'omuddugavu gwe kyewutemanyiko because you are comfortably seated on the mountain of ignorance. Ntera nokuba omulanga ne ngamba woe to those ones who have taken responsibility as authority. Abo abatutte obuvunanyizibwa ng'obuyinza muyina obuzibu bw'amaanyi. Number one is the CHURCH, the church. Why? Because the church needs to arise not just against total and absolute ignorance. The church also needs to rise against half-truth or falsehood, which is some of the things that are prevailing in our African churches today. Walina okubawo okuzuukuka okuva mu bulimba n'obujweteke obuvuddeyo ne buteekebwa ku Bafirika era weetaaga okuyimirira okuva mu kubuuka emyaka egya Wakayima ne Wango n'obulimba ebintu ebijjudde mu yeekaalu eziri mu Africa ne zituula ku nsozi z'obutamanya, mountains of ignorance. You are not in touch with reality. Omanyi obuzibu obuliwo ekintu ekisinga okunyiiza okusinga abo abavaayo okujweteka n'okusaaba ettoomye erinnya lyaffe ery'abaddugavu ekisinga onyiiza okusinga kwabo abasaabye ekitoomi n'ekifaananyi ekibi ku bantu abaddugavu abasinga okunyiiza beebo abantu abasiru n'abatumbaavu ennyo
okubanga bawuliriza bali abasaabye ekitoomi ku bantu abaddugavu. Do you copy statement of ogipickinga bulungi? The only thing more frustrating than slanderers is those foolish enough to listen to the slanderers. Gwe omutumbavu ennyo akyawuliriza bali abaayogera obubi ku ggwe ne bakwata ekifaananyi ekibi ne bakisiga langiyo ey'omuntu omuddugavu ng'Omufirika. Kati gwe oba owuliriza abantu abo, you prescribe to the white entity. Ra ajja kukolako, Kepra ajja kukolako, ISIS ajja kukola. Anyway, you have chosen a diet of ignorance. That's what you are. Chirinti, you are what you eat, what you do, and what you know. Olichi kyolya byokola ne kyomanyi. Kati obanga olya diet eya stupidity and ignorance, diet of cannibalism, so-called Eucharist. Eucharistia, eating a black man and drinking his blood. Wobanga, that is the diet you do. You are a cannibal and you have been feeding from ignorance and deception. Kacholimu perception program. You know? The real loneliness is living among all these kind of people who only ask one to pretend. Did I phrase my statement very well? Tuina we tutuse nagambye obwongo obutini jako TV yo togenda ojja kunyiga onyige but we are teaching reality kuba tugenda kusomera ddala nti obwo okusigala bunamunigina n'owulira ng'olina ennaku loneliness n'obeera nga owuubadde ekiwuubaalo ekituufu kwe kubeera mu bantu abeefuula nti bantu balamu bagonvu nnyo naye nga bakusaba busabi kintu kimu kubeera nga weekoza. The real loneliness is living among all these kind people who only ask one to pretend. Lowooza ku kitiibwa kya Mukama ng'alinnya agende Kaperinaumu. Lowooza ne ku ki ne weerabira that people, anyway, kwata statement eno, people never do wrong as strong as they do it in the name of religion. Abantu bakola ebibi tebakolangako bibi nga byamaanyi nnyo eby'ettabu nga bwe bakola ebibi ebyamaanyi eby'ettabu nga babikolera mu linnya ly'amadiini. Quote me very well. I didn't speak about African spirituality. African spirituality is not a religion somehow. Because religion to me is opium of the poor. Enjaga y'abavu mbasanga nnyo ku street ng'enjaga y'abavu ebalinnye ku mutwe baabulira be bayitawo be bagenda still foolish ne yeerabira nti statement gy'akoze oli agenze talina gy'awulidde endala. They continue to do what we call verbal diarrhea, ekiddukano ky'ebigambo n'okuva ku bwongo. Simple. Then again, be bantu abamu nakusomesa gwe bayita Charles Fox Parham eyatandika ebyo ebigambo byabwe bya rebobobosheko yandereborobandereba. That is called grossololaria. Ebya grossololaria. Oh. So, lies are neither bad nor good. Somehow, mpunkotinga bulungi. Obulimba si bulungi ate era si bubi. Lwaki? Kubanga ng'omuliro obulimba buno busobola okukuuma nga olina akabugumo. Bukutaddeko kye tuyita intellectual massage, bukumassage nze obuliro obugumye. All these lies busobola okukwokya n'ogenda mu kufa kusinzira ki engeri gy'obukozesa. Okay? Statement zino simanyi oba muzikwata bulungi. Lies are neither bad nor good. Like a fire, they can either keep you warm or burn you to death, depending on how they are used. Now, African people have been burnt to death. They have been buried. Nga statement yakolebwa mu Göttingen University mu 1774. Abasajja nga ba Winkelmann, ba Blumenbach, ne bagamba, let's bury Africa.
at the bottom of the world heap, and they are never to rise again. Let's scale all the mountains to Asia, and we begin to teach a pseudo-scientific theory that when the flood happened, Noah's Ark settled on Mountain Ariak, and the only people who got out were whites and Aryan people. Nebat somesa a pseudo-scientific theory at Göttingen University in Germany 1774 nga bali mukuzika Africa wansi ne bagamba katujizike wansi kutaka jeta sobola kuzukuka tutandika okuteekawo obujweteke bw'okulimba nti nno amataba ga Noba we gaaliwo eryato eryo eryalimu abanowa we lyagenda lyayimirira ku nsozi eza Arakat nti era ensozi zonna kabaziscaling baziteeke mu Asia ne balyoka bagamba nti abantu abafuluma mu lyato lino baali bazungu abaddako baali ba Aryan race omuvanga abayindi abo abeeru abo abatera okuva mu bwakabaka obuyitibwa obw'amadavuga. Okay, so kati yawo kwe kutondawo ebintu nga Middle East, which is West Asia, but the mountain of ignorance has made you to be on display in the gallery of ignorance. Granda botichiddemu olusozi lw'obutamanya lukufudde ekyolekebwa mu jolekero ery'obutamanya. Obutamanya tebukujjako musango. Gwe genda otta omuntu ogambe mbadde simanyi nti okutta kubi olabo baba nakusonyiwa. So mwe bantu mwe abakala black people abayina langi abazaalibwa maama asooka ku nsi eno we muba muvuddeyo ne musuulawo obuvunaanyizibwa bwammwe ne mwagala mu bufulu obuyinza bw'abalala nga mutandise okwewakana kikye muli mbategeeza tewagenda kuba mirembe. Mulangira Kisekwaya tero kibagamba mu programu y'olwokuna. In fact buli ku Sunday saawa 6 ez'emisana ne ku saawa 2 ez'ekiro laba programu gye bayita Secrets Revealed ebyama bisumuluddwa ogenda kulaba ekifaananyi kya maama mu African spirituality kijja kubaako nga. So let me phrase this obudde bugenda kuleka Granda Bot nga tetulina bingi ebyokulaba. When one with honeyed words but evil minds persuades the mobs of black people, great wars befall unto those people of color. Omuntu alina ebigambo ebisigiddwako akabisi k'enjuki naye ng'obwongo bwe bufu nnyo, has an evil mind, persuading akumamu omuliro enkuyanja z'abantu bano abaddugavu era we bakumwamu omuliro kitegeeza waliwo akagwe, waliwo akasambatuka akagenda okugwa ku bantu abo. Okay. Amawanga gatuuka ne gafuna kye tuyita natural disasters oba phenomenons. Ne bubaawo ettaka ne likutuka ebuduuda ne bikola ki kyaki kyesindikayo kimu tosabira emyoyo gy'abo abaafudde. Lwaki temwabasabidde nga tebannafa ne batafa? Why? Tosabira egyo emyoyo Mukama agiramuze mulembe. They just send what I call unnecessary words of enchantment. Okay, definition yange ya prayer. Let's come back. Prayer are unnecessary words of enchantment that stimulate brain diarrhea and make the mind unfit to figure out a physical solution on a physical condition. Sala bigambo ebitalina mugaso ebyasamaasamibwa ebireeta ekidukano ky'obwongo ne kiremesa omuntu okukola ekyo ekitambira ekintu ekimulumbyeko ku mubiri nga ye mu physical mu mbeera ez'engeri physical. Nagamba mwanditegeredde nga ku Uganda Cranes kitiimu ky'eggwanga ekyo bakisabirasabiranga emyaka egyo gyonna ne bawanika muwanike tusabira abazannyi baffe ne bagenda ne bakuba eyo ne bakuba Uganda Cranes emirundi gyonna ne but still nga muno mulimu n'aba Uganda Cranes bwe baba bagenda ozannya omupiira bakola kasaako ne basaba a European God entity, the white God, ne beerabira nti n'abazungu ate basaba ffe abaddugavu. Kati we basaba ebyo kitiimu ne bakikuba. Can you imagine how stupid we tugenze ne team zeggwanga ne kinebirala? We have to download from a white entity. Definition ya reality tujiwadde omugwira mwenga muloza muri kumulamwa. Why? Like crying wolf ng'omusego ogukaba. If you keep looking for sympathy as a as a justification for your actions, you will someday be left standing alone when you really need help. Ng'omusego ogukaba ogung'ong'ola
kasitona abeera ng'onoonya kissa mu bantu abakuteekako obutumbavu n'okulimbalimba n'okusaaba erinnya lyo ekitoomi ng'onoonya nti wagenda okuvaayo obwenkanya ku lw'ebikolwa byo akaseera akamu ogenda kusigala ng'oli wekka ng'oyimiridde wekka kyokka mu kaseera ke wandiyeetaaza obuyambi. Lwaki? Because the truth is so obscure in these times and falsehood so established that unless we love the truth we cannot know it. Simple. Kiri nti amazima wegale ennaku zino naye matini bw'ogasanga kyokka obulimba bujjudde buli wamu okujjako nga twagadde okumanya amazima tetusobola kugamanya tulina kusooka gaagala. Nkoleyo statement yemu enamala eggobe mu kibya manyi bangamba negwe nga tuterayo bw'otuuka nti bwendeeta banange mba siri mu kuyomba kuba kusomesa ate when you say radical we are in a radical condition. I think in a radical condition we need a radical change and shift. We are extremely bad off, so we need extremism somehow. Though that's not my idea. Luachi, you can't reach out to people by attacking them. Erasina, I don't attack anyone. I'm interested in freeing your mind. Kuba TV Africa gamba the right to know. Ate tulinku program ya Mountain of Ignorance. So now Mountain of Ignorance mwebase Kotos Lamba. Okay, those who plead their cause in the absence of an opponent can invent to their hearts content, can pontificate without taking into account the opposite point of view, and keep the best argument for themselves. For aggressors are always quick to attack those who have no means of defense. Menda katibuziba nkugambi abo abavaayo ne beegayirira olw'ebikolwa byahabwe nga tewaliiwo mulabe gwe batadde mu maaso basobola okuzimba oba ne bayiiya emitima gyabwe ne gibaamu obukakkamu nti bo bamativu oganya oteeka ekirabo ekyo. You have not identified the image of the devil. The white man is a devil. Oganye omuteeka buli kamu omuzungu yakola kino newe bakusomesa batya, still you are locked in the den of, how do we call it, intellectual impotence. You know when a man waba impotent, so your intellect is impotent somehow. Lwachi? Because you pontificate without taking into account the opposite point of view. Otandika okujweteka n'otuuma. You know when they say pontificate, omupontifu. Nga totandise kubala opposite point view. Eyoyo omulabe gota identifyinze. Notandika nga okuuma ebyandibadde best arguments for yourselves. Why? Because for the aggressor oyo mulumbaganyo yanyigiriza bangu nnyo mu kulumba abantu abo abatalina bisanyizo bya kwerinda. Gamba munno, never let yourself to lose what we call intellectual vigilance. Olina okuba vigilant on the intellect, and then you have to be defensive. Never let your brain to remain defensive, black people. Now let's bomb the system. Let's see who's tall at the mountain of ignorance. Okay? Tulina obuzibu bungi. Nagamba babbi ebintu bingi wano naye okubitegeera kuzibu. Now my producer, let's do some busy work today. I remember lulina linjagala balaga seal eyo ne tutalaba ya Osiris gye bagiba. Give us that US seal 1. Tulabe how they have been stolen from you. Tugenda n'obuziba ali ku program eno agambye w'obwongo obutini gireke. US seal 1. USA seal 1. Ogirabe yo siiru ya America eyo. Gye nagamba ne nkutegeeza nti gwotunulira igeeyo. Omukono ogumu ekutte obusaale, omukono ogumu ekutte akagundi k'omuzabbibu
ngetegeeza nti kasitoga akomuzabibu kategeeza peace emirembe kasitogaana to go in peace nabo nogana okutambulira ku ntoli zaabwe abo abazungu jukira bava mu bitundu bya Europe mu myaka gya 1492 after a white man gwe bayita Cristobal Colonus mistakenly gwe muyita Christopher Columbus ngaabuze mbwanonya sirutu to India kwe kuyita bali ba Red Indians, but those are the Lucayo people, they are the Pocomesu, the Alpines, the Aztecs, the Mayans, but mistakenly understood. In fact we bagamba nti Christopher Columbus ya discovering America on the whose mindset ku mindset y'abazungu ku bantu abaddugavu. We were there nonya akatabo, they came before Columbus kawandikibwa Ivan Van Sertima. Kati sirwe yo bajibba waffe mu Africa mbu otakiriza mirembe bajana n'olutalo eno balina akagundi k'emizabibu eri ne baba n'olutalo ne beteekako akabonero k'eggulu aka creation mbwe munyenye ne waggulu n'ojjukira nga kusomesa be bayita ba Edomites. That one eyosaka eri waggulu representing 360 degrees eza completion okumaliriza ezali original kalenda y'Abafirika nga tebanagattako nnaku 5 ziriza omweso gwa masekati ga Seren ne Geb. Okay, that is one. Give us USCL 2 tudemu tugirabe ku bendera zaabwe nga bagenda kulayira. USCL 2, yes, that is the same eagle je bateka yesiru yaabwe eyo yesiru ya president wa America, yesiru ye gwanga lye balowooza nti ki mwenali mwegomba naddala mu abalokole abo kuba program of foolishness je yava. But who stole who? Give us Horus tulabe we bajijja mu ancient Egypt kati tudde mu myaka kati gwe olw'obutamanyabo sayini eyo giraba sayini eyandibadde ya Horus, the sacred bird. Tulaba ne Rome yabba igeyo, tulaba ne Vatican the Caligula temples baba siru yemu. Africa ogiraba igo je kutte mikono eja ogwayo omukono ogwaddyo ekuteko akabonera ka round akalaga completion 360 degrees nga olaba pyramid wezimiridde. Ndi pyramid wezimiridde eri structure nge ya triangle waggulu waayo tuba tutadde ku ilumikopu tuba tutaddeyo the supreme god Kepra oba Ptah supreme god waggulu. Ku nsonde ya wansi ne tuteekayo kye tuyita woman omukyala, ku nsonde endala ne tuteekayo kye tuyita man. Kati bonna omusajja n'omukazi basisinkana ku degree gye tuyita eyandibadde nga hypotenuse oba line eva waggulu ku nsonda ya pyramid nekka wansi. They meet at the angle of righteousness 90 degrees. Awo kwe kubeera on a straight line teri ali equal more than the other. Ebyo bya European male favorism at 180 degrees. Now ebutu kintu ekiyimirira kirekawo ekirala ekifaananyi wansi which would be called the shadow nga gwe bozaala n'olekawo abaana abalala. Kati we get 360 degrees pyramid ne tukola n'ekisikirize kyayo ne tufuna 380 degrees complete circle yeyeri mu mukono ogwo n'akabonera ka anka k'omusalaba gw'obulamu nga kawaggulu kali akali round iga kukola banga okasalaba bakayita anka nkasomeseza nnyo kategeeza womb of a woman nabaana ya mama. Akasazemu wakati is called the shaft of a man oba you call it a penis directly. Kati akadda wansi is called the portal of life. Ewaita ogenda omwana okufuluma oba omwana oteekeyo eri mu nsigo. Kati mu Africa mugattako emuziba 3 taata gattako maama muzaala omwana oba abaana okutandikiraawo. Naye mu Europe mugattako emu ziba 2 kubanga omuli w'ebisiyaga webaka n'omuli w'ebisiyaga father ne cardinal anywhere there is no production that happens. They don't believe in co-creation and procreation. Okay, that is where they steal the ego. Sun disk eri waggulu representing Ptah ne Ra ekitangala ky'ensi. Have you heard in the Bible nti Juba the dove ne jane mugwako nga bamubatiza? Where do they steal the concept season na in ancient Africa? Bazibi. And I've taken all of these kuba bagala kusoma amaanyi agandibadde agamaama ag'obutonzi. Take away that photograph Mr. Producer. Kuba olunaku olwaleero tulina we have a busy program tugenda kuba busy nnyo. Tugenda kusoma ebintu bingi nnyo era nga saagala webuzeebuze tositukaawo. These people
bavuddeyo nga baagala okwonona ekifaananyi ekyamaama naye bo ne bavaayo nga mwe bakoze eki mwe bafugidde bavuddeyo ne bagezaako okuba nga boonoona ekifaananyi ekyamaama kye bamanyi ekyobutonzi kye nakusomesaako ekiraga akabonero we tuddayo mu ancient Africa ebintu bino byonna tubiina mu zi pyramids ne temple zaffe eza Africa ezedda biwandiike biri mu pictographs oba hieroglyphics mistakenly ze bayita cuneiforms. So the blacks had already had this okusoma kye tuyita maama mother goddess n'okubanga yavaamu obuyinza n'okugira abazungu bakikola bakusomesa European male favorism naye mu secretary beggalira ne babikola eyo mu bisenge ne bamanya nti omukazi omuddugavu yasinga ne storage bagiba yeeno era if you give us mother goddess. Let's go to those temples of Dendera katugweneko mu Dendera. Mother goddess, give us that mother goddess image. So ekyo kifaananyi luli nakikusomesaako. Now I had to get it directly from the pyramids, getting it from the temples mu Dendera nti kyolaba oyo maama ayewunzise. And for your ignorance, that is not a white person. Kyoyina omanya a white person tasobola kuba na nviiri nzirugavu, nothing. The Caucasian never. So bakubya akabonero ka maama bakasiiga ne bakulaga nti waba takufeedingidde ku bbeere ensi waba avudde eno gye batadde omukono ewalala wansi mu bitundu bye gye tuzaalibwa nga tufuluma. Kye nagamba oba tewazaalibwa mukazi vaayo tunyonyolewa gye wava olina okuba nga toyina kundi. Stories z'ekisiru ezo zibagamba nti Katonda yatonda Adam mbwate Eva n'ava mu Adam. That is total ignorance and stupidity. Kyekimu n'enkoko n'ejjaani yasookawo. Nali ndabye enkoko ng'ebiika eggi sirabanga ggi nga libiika nkoko. So I know the answer. Njimanyi entuufu manyi ani yasookawo. Kati gwe ebyokugamba nti omusajja omukazi yava mu musajja. Adamu teyalina kundi kubanga oba wava mu musajja nga gwe watondebwa butondebwa nga Adam ekundi walina okuba nga tolirina kuba tewali munnabaana. Then why do they say stupidity nti twatondebwa mu kifaananyi kye oyo n'atutonda nga tuyine kundi nga tetuvudde mu mukazi and they tell us that God is a man. European stupidity. Fe tuyina concept ya mother goddess. See how she's feeding okuwa ensi from sunrise to sunset. Abali bonna wansi kana kabonero nga kola byaka ego ne wano wekali abonagamba bagita ba. Tuyina kye tuyita ka ne ba. The body and the soul ako ka representing achi omwoyo. The soul go bakugamba nga ego oba dove byolaba ku bichachi byabalokole nga bakubyeko ejjuba. That is where the sign they get it from. It represents the what? The soul. Then cow would be the body. Ne bachiba they call it the Kaaba. Okay? Now see how this abasigadde still the mother mama yali mu kusaba obutonde butufeeding kuba mama yakuyonsa yakutuza yakwanjula nga wano we bakusomesa ku lunaku olwokuna. These other black people bano bolaba wansi abalina goyinza okugamba nti ogayita mayembe. Those are not mayembe. Those are the dooms of sunrise and dome. Nga olula kye tugamba free dome, freeing your dome omutwego, the crown, the dawn wetula. So these black people are downloading from the mother entity. Nono muchala gola bali wansi omunene nnyo okulaga it's the rest of the black people endala mweziva. Olaba kalyeri kolabanga calf. They stole that one nebagamba nti the golden calf. Everything is stolen. Why? Wabaddu abazungu we bajja ne betunulira ebifaananyi bino ne batandika okugamba kiki ekyo ekyamagezi ekiri mu maama mu mukyalo ono omuddugavu kiki ne bagezaako okwagalira ddala okusoma omuntu omuddugavu. Jjukira omwana waabeera mu lubuto lwa maama abeera mu nsaka oba mu nsumbi y'amazzi mwe mugamba ekyo omwana ow'emabega oba nga bwe tukiyita ne nagamba bagiyita amniotic sac mu science. Ate science gwenjogerako nkugamba science yatandikira mu Africa kuva kuba Imhotep nakusomesa dda program waziraba mu nsumbi ye y'amazzi amazzi agayitibwa amniotic fluid
ke kabonero ak'obulamu. Kati bakwata abantu abaddugavu ne babateeka mu ttale mu butonzi ne babateekawo mu zoo ze bayita human zoos okubekenneenya okuva ku mwana ono omuto omuwala akula atya responding atya n'abantu abalala otuuka ku myaka gy'akuze lwaki alina futures abazungu bo ze batalina. Then ne bakwata ne baddamu ne bamusuula mu kadiba ne balaba yeeyisa atya mu mazzi addayo atya mu bulamu bwe yavaamu oba mu nsumbi oba mu nsaka ey'amaama munda. All these were stolen. We baamala obitegeera ebintu bino baabikweka ne babincorporatinga mu tempo zaabwe ez'obukusufu ne bakola n'amagye amatemu ennyo nti avaayo n'abyogerako ku byabya nti at least awo bafiirawo naye mulabye ku beno TV Africa, the African gods, the African spirits ne bonna bajjajjaffe they are guarding the premises. Dare never step here, filthy mouthed people. Let's get those human zoos. Human zoo 1. Okay. Kifaananyi tekirabika bulungi but ekifaananyi ekyo baali bagezaako okustadinga abantu baddugavu. Abakyala beeyisa batya mu ttale ne waliwo abakazi abaddugavu balina kyanjawulo ki ekyamaanyi. That one in Belgium nga bali mu kubasomako akuze yeeyisa atya lwaki omubiri gwe guli bwe guti lwaki guli attractive gusikiriza nnyo singa ogw'omuzungu. Omuzungu agamba once you go black you don't come white back again. Naye abasajja abaddugavu when they go the white women baba babaze sente not love kuba bali tebayina ate teriyo even any creation teriyo kalungi kaliyo. There's nothing. So they get this ne babikuba ne batandika to study ekifaananyi kya maama omuddugavu. Give us human zoo too. Cool. Ekyo mukirabye nnyo still in Belgium. This black girl omwana ono omuwala omuddugavu bazungu bamusoma bagezaako okusoma kye tuyita behavior science muwe aberenga omuddugavu ono alya kuva mu ngalo za muzungu pretend ekifaananyi kya maama goddess ekyamaama nga katonda w'oku nsi vaayo okyonoone omulage nti omuzungu ye katonda w'oku nsi. That's why mwenna muwulira bubi nga temusembedde kuba babaliisa kali akagaati akeeru siridde mubiri gwa Yesu sinywedde na ku musaayi gwe wayini drunkenness and cannibalism in Eucharistus. Nagamba Eucharist kiva mu linnya lya Ptolemy Eucharistus the 5th kubanga ku coronation ye baalya musaayi n'ennyama embisi mwe bajja ekigambo Eucharistia oba Eucharistia. Learn. Stay away from the mountain of ignorance. Omwana ono ow'obuwala bamwekenneenya they are destroying the image of the black girl kubanga maama ono omuwala waakula nga amanyi omuzungu yasinga. What does it mean? Abaana bonna bagenda okuzaala jjukira obwongo bw'omwana buformulatingibwa nga ali mu lubuto lwa maama. Kati maama aba yakula ne zunguzungu disease n'obwongo bwe ng'azimba omwana ajja kukula nga alina zunguzungu disease mu lubuto. This time they are not targeting the mother only, they are even targeting the what? The embryo. Oba omwana ali ddala munda. So that is the stupidity eyo gye baleeta ne babawa ddole ne bazike mukkiriza mutyo mu Uganda importing ebintu you import ne muleta biddole ebifaanana abazungu baana mwe mubajje muli eyo biddole eyo na mubikumeko omuliro muzadde gwa ina kiddole nga kizungu nga tekifaanana mwana oyo muddugavu gozadde nga kirina ebiviiri bya kizungu. Those are not spiritual antennas. Ezaabwe tebalina spiritual antenna ng'ezaffe. They are not fit okuba ne spiritual antennas ngaffe. These are recessive offsprings eziva muffe. Kati omwana ono wamanya nti omuzungu yamuwa buli kimu kyalina okulya kyova olaba abasinga mugamba nze okufuna omukisa gwange nga ngenze Bulaaya nga ngenze mu bazungu obufuna sente ne bagamba oyo yafunye sente kati muzungu okyejjako gwe omuddugavu ddole bakuwadde efaanana nzungu osanirire enviiri ziri ezanguwa n'oyonoona kye tuyita peptide chains ez'enviiri zo ng'osika kye tuyita Golgi apparatus oba Golgi body ogisika by force ng'oteekamu too much cholesterol neche baita hydrogen peroxide noyo ky'enviiri zo lwakuba yagala faanana ddole ng'eyo ne weesiga birangi ebirimu hydroquinone ne machule mwabeesiga gamekako gakalolaiti manya bino bimaama biki manya sure deal all those stupid chemicals ne baziwa ne license to operate in Uganda
to destroy image y'omukazi omuddugavu. That is where the disease comes from. Ku kifaananyi ekyo, you were taught to hate yourself, okwekyawa. Okitegeera buzibu bw'amaanyi nnyo. Give us Human Zoo 3, Mr. Producer. Now, wano bali mu kustadinga, how do you react in water? Ojjukira kye nkugambye ensumbi gye tuvaamu amniotic saaka ey'amaama, ate jjukira amazzi tugakozesa mu kabonero aka libation nga tukoowoola oba tugenda mu spiritual teachings bakiyita libation, tugayiwa wansi ne tuyita mu linnya lyani tugakozesa kuba gatuconnectinga n'obutonzi. Ze zimu ku element ennya ez'obulamu oba ez'ensi. Buli emu water, air, land oba soil, kati fire nayo enawe ejjiramu. Nti ebintu ebimu ebibi birina okwokyebwa, eryevu ate erivaamu ash etuuka ne decayinga nereeta ekijimusa nga bulaba ku nkoomi. Kati naawe bali mu kusoma how do you react with the water, ensumbi y'amazzi. Kyova olaba they began to concatenate amanya gaabwe like bwe baleeta nti no mu Poseidon nti god of the sea, ba Greeks nga bamubamu Africa because that would be our peace. Our peace. Katonda w'omugogwa happy mistakenly called Nile. Buli omugamba ekigambo our peace oba gamba kiyiira. It sounds African naye Nile. So brief and stupid and not sound at all. Mugagwa peace happy. Blacks baba studying how do they behave in water. Ba connecting akutya. Matter of the fact okimanyi nti abazungu tebagala kunaaba. Bakyafu. Era singa siziri yabu yabatwalo bayigiriza perfume ne deodorant mwaka gwa 822. Ziri yabu yabasomesa n'okulya. Nebirala nuna roots of black history yengo obutabo bungi nkuwa reference ye mu busoma. Anyway, kasita twagambye ddaba abatalina butegeevu bulungi bajjeko TV kati kansubira abaliko mwenna muli bantu bayivu muli mu kusoma. Wano bali mu kusoma how do you behave in water, how do you connect ne bakatonda ku nnyanja. Amazzi ge tukozesa mu libation agatuzaalibwa. In fact omukazi abafuna kyovola abagamba omubbi bwagenda nabba nga waliyo omukazi n'arepinga oba n'aliisa amaanyi, omubbi oyo akwatibwa oba attibwa. Tasobola kuwona lwaki? Kubanga tebamuwadde instruments of authority, akasebukasi. Tebamuteeredde blessing, akasebukasi. Now kana akabonero kana akandibadde akamazi. These people balaba kyovola batu ffe buli kiko kyaffe nga mulimu enzizi. Then secondly abaddugavu on this connection eyandibadde ey'amazzi. Ffe tulina n'amazzi agasinga okuba fresh. Eyo ennyanja eyo gye bayita Malawi yesinga amazzi agali fresh mu nsi yonna. Okitegeera wano mu bitundu ebya Great Lakes regions omuli ennyanja the Interlacustrine region omuli ennyanja eziri mu Rift Valley obuntu we bwatandikira humanity. Ennyanja ezo ezawanda omuliro ogwalinga magima ne gwokya ekibira okutandika human process. Ate ebyawanda omuliro akaseera katuuka pockets zino ne zijjulwamu amazzi kwe kuba neze ennyanja. Era ku lunaku olwokuna Mulangira Kiseko ajja kusomesa nnyo ku kintu ky'ebyennyanja mu kuweebwayo okusinga. Now after this you can take away that photograph. After this nga kino kyonna bamaze okitegeera batandika oteekawo ejje kuvadda bino biri recent bifaananyi ebiri recent ebikubiddwa mu myaka gya 1919 naye emabega abasajja baafulumya akatabo aba Roma, akatabo ke bayita Malleus Maleficarum nga kategeeza the witch's hammer, mbwe nyondo y'omulogo. Malleus Maleficarum nga katambuzibwa abayitibwa ba Knights Templars. Buli mukazi eyalina ekyenjawulo n'amanya ag'enjawulo nga muwonya nga mujjanjabi bonna babatta.
They killed them in the name of religion. Chengambye, people never do wrong as strong as they do it in the name of religion. Bonna babatta ne babanoonya buli wamu ne bajja mu Africa ne batta nakusomesa omukyala gwe bayita Hapatia mu mwaka gwa 391 eyattibwa ejje ly'abakyaki y'abakatuliki Rome gye bayita the Prabroni Army. Hapatia, the last mathematician, this African woman, ne bamutwala mu Serapeum ne Great Library ya Alexandria ne bamulirepinga ne bamwebakako kajegere mbubagala kuba instruments of power mu mukyalo no muddugavu. She was a great arithmetic scholar ngasomesa trigonometry, astrophysics, medicine ne bamurepinga ne bamulisa amaanyi olwamala ne basa tiles ezomu library ya Alexandria mwe bali batadde the Serapis sect oba jojoita the Serapeum. Kati nagamba ebintu bino tubyogera bikoleko research bwomerwa program yagizde tuze wano kusanyusa muntu tuli mu kusoma tuli mu nnaku kubanga bawunoonye ekifaananyi kyo. After omukyalo we bakwata tiles ne bamujjako eddiba ne bamusikini nga awulira ne bamuwaatako. It was the killing of these great women. That's why you see the Romans all the time nga bajja bagala Cleopatra the 7th bajja whenever we bajja ngeno sida baba walabu kye bakola we bajja wano they made rape ne balooza we bawamba mu North Africa bagenda kubanga bawambya amaanyi ga maama mwanyo kafuwe tebalina kye bagenda kutwala muddugavu paka wanaazuka. When the African works awulire nga information ayagala giyisawo ng'enjuki weekuluma noweetakula njagala otakula obwongo bwo o activating your Africanness. Put on your warrior face against the white stupidity and demonism. Okitegeera? So kasitona azuukuka ojja kutandika okwemanya. So they began to kill all of these women. Ne bajja nga babatta ne batandika obakyayisa omukazi tagira bwati takola bwati. They wrote manuals is disrespecting the black woman, yet that's not the African way. Are we okay? We know what have they done. Chichi bakoze tugenda kusoma biki be bakoze. Now when these people came we bajja wano abaddugavu bagana ogenda in touch with reality. Chovola bangawe bali bakola oluguudo olwa train okujja okubba nagamba ekirembe tewaliyo kopa aliyawo waliyo gold mungi neze bayita black diamonds balinga batwala nga babba. There is one gundi emwe yasiringibwa mu 1969 ekirembe obuzibu bwe muyino yagala genda mu America ne Bungereza tolambulangako kirembe togendako bigo bya mugenyi togendako ku Nyero local paintings togendako ku Mutigwa Nakayima togendangako ewa bamweyana ku mbuga enkulu toge oli mu kwasama kugenda mu byekizungu. So ensolo zino zatulwanirira okulaga nti the white man that is coming agenda kuba resources zammwe. Train yeno zagenda oteekawo zizigenda okumala mu resources zammwe bagenda bitwala. The Europeans and the Indians are going to do what? Plunder. Plundering and depopulation in Africa one. We got the lions that helped us. Nezigezaako olwana n'ekisinga okwewunyisa n'ensolo ze zaakulwanirira siwulira nko gavumenti ya Kenya ngeri mu kuzisaba baziteeka mu gundi mu Illinois, Chicago mu museum eyaabwe eyo ey'abazungu era balina we bazirabira. Give us the lions of Tsavo, give us Tsavo. Kasooke tulabe galala eyo mwe bazirabira. Tsavo, give us Tsavo. Yes. Kati awo kyoli mu kulaba ne ezo bajja nazo ne bakola ki ne bazitwala ne baziteeka bo we bakola ki we balabira we basobola okubeera nga bekenneenya nga babbye nga batutte ekyandibadde ekikyo ekikuyamba for security. Bwe baamala munango zitwala ne baziteeka mu Illinois we bazirabira basasula sente nyingi bakuba wakafaananyi naye bazikaza bukaza. Still now these devils are eating money from you. Ne bajja ne bawa credit abajja wano kuba tujukira mwaka gwa 1889
Are you following? 1889 bwe batandika okuzimba gye bayita Savo Railway Bridge eya Savo mu kifo ku mugga gwa Kenya. Project yafuna dediretan oluvannyuma lw'emyezi 9 enamba 9 zino zi minerals ebiri empologoma ze bayita minerals Lions zatandika okubanga zibalya. Ekisinga okwewunyisa zalyanga basingasinga n'abazungu. Bagezaako kuzisikeyalinga nezigaana nezigoba abantu okuzimba oluguudo olwo, okuzimba bridge. Wabula baleeta Lieutenant Colonel ayitibwa John Henry Patterson oba Patterson, Lieutenant Colonel John Henry Patterson nga civil engineer ku project yeno ng'erabika egaanye. Ensonga yaziteeka mu mikono okubanga bakontinuinga railway eno. Mu kaseera kano the Lions zalina reign of terror bagamba yo yakakanyizibwa mu bitabo by'Abangereza nga Lieutenant Colonel John Henry Patterson nga this one talina relation ne gwe bayita Mark Arthur kurata owa Mamos Bruce Patterson ya shooting azikuba amasasi n'azita mu 1898 ne balyoka batambuza oluguudo luno ogenda ki mu maaso. Wabula nga mu kuwandiikibwa zagenda n'abagendera ddala mu 137 kuba bayita bamangere. Empologoma ezo z'olaba ezo zitwalawo mu Illinois Chicago bazitwala mu 1925 baziguza gye bayita Field Museum mu trip eyaliwo mu Chicago. Ba museum staff ne bazirestoringa as their former glory ne bazizimba obuto ne bazijjako bagamba the former glory minus the appetite. Akakapapula kukola baka white kyekategeeza kyekagamba minus the appetite ne baziteekako kye tuyita taxidermy specimens zino. We call it taxidermy okuddamu ozimba ekintu ekibadde kyaliwo n'okiribuilding nga we kibadde ne baziteeka akakalabirwamu kolaba ke bayita diorama DIORAMA ne bazijjawo. But still bewunya lwakiza okujjako omuddugavu gwe bayitanga Mahana eyali asinga amaanyi nga yazimba nnyo okusanyusa abazungu oyo yezamukima ne zigamba golayi katomanyi biki byetukola ki byetwetaaga. Twalina endala ezalwana mu Zambia nga ziremeseera okubba ezo eziba mu kifo ekiyitibwa Mfuwe MFUWA zijjukire ez'olukumi abasinga mwali muzaaliddwa noonya de mu Mfuwe man eating lions nga bazze okwagala okupenetrating okunoonya diamonds nezigira. So ba collecting manager nga Tom Ginoseke ne adjunct takurakita gwe bayita Julian Kebis batandika okwebuza lwaki empologoma zino zalyanga ne zisosola ne zitatwala abaddugavu. Mu kwewuunya ne bakola experiment. You can take away that photograph, Mr. Producer. Ne bakola experiment. We bakola experiment bali mu kugezesa kulaba how a black person wali ratinga n'ensolo wakola atya can they live together. Nagamba abasajja nga Batenkamenin emperor owa Ashanti Ghana mu mwaka gwa 1054 eyayina ejje eririrede just abambowa nga bali emitwalo 2 ng'emitwalo 10 gitambulira ku mbalasi nga balina n'obusale experts nga mulimu n'ejje ly'abakyala the women marine corps abali ab'amaanyi ennyo ku miggo ku Keno wansi n'okutuuka ku mugga gwa Niger. Yayina olubiri omuli empologoma nengo nga custodian mentality okwagala okulumya obukulembeze obwakabaka obwo zino engo n'empologoma zakulumbiranga ne zikuyuzayuza bwe naye wajjanga mu mirembe you would come in peace because the Africans be balina control ey'okubanga babeera mu butonzi n'ebisolo ebyo. Kinagamba luli tetukuba misota tetugoba biwuka tetukuba mmese ezo kubanga yona kusomesa advancing army. Kati abasajja bano omuli ono Giant Clark ayitibwa Julian Kebis ne collection manager Tom Ginoseke GNOSKEE bagezaako kunoonya what really happened
bano bo baali special batya ne bakwata omwana ne bamujja mu Kongo omuddugavu ne bamukuza ng'alina empologoma ngo nkima ne walala n'akula nabyo nga tebimuluma mwe bakopa story ya Tarzan, that African story ya Tarzan ne beeteekamu ng'abazungu bone bagita George of the jungle somewhere they believe in the jungle. For us it is creation, nature. Ngawo wulira akabira ako tebakasomba munku tebatemamu muti luno kubanga twali tu preservinga obutonde nga tewaliwo byakaba bya global warming, because the Africans had already known about the hydrological cycle nga tumanyi okutema emiti kiba kigenda kwonoona obutonde kwe ku preservinga mu ekyo ekibira tebatemamu miti, and we left them. Now zino government ezajja with the stupid minds of the white man bwe zajja after independence they began this program ng'abazungu bali bakikola nga bazze wano nga bawambye. So but the blacks nga bamanyi babeera mu butonzi babeera n'ensolo zino babeera tekisobola kizina kisobola kukola kyovola tugamba enjuki okuluma okujja okuluma eba tekulumye gwogireetera okuluma kubanga bwe kugwako n'oteekanga esigalako ku mirembe kuba eba ezze in peace, naye gwe olwekwekanga kubanga wakyawa obutonzi jjukire yenjuki aba namuzinda okitegedde gwe namuzinda ze kuteekako security oba kuchekinga kiriwo ate gwe weekanga buli weekanga omubiri gwe guzaala kye bayita adrenaline. Kati adrenaline oyo aleta defense y'okwekanga. Kati enjuki eno ekyali mu natural state yaayo teri ansigo njingirire GMO tekubibwa mpiso ezo zowulira wano babasiriwaza nti Zulu ayogera ku program za government ez'okugema hepatitis B mu budget bwe mwali mutukolera budget mwateekamu hepatitis B ne mutusomera tugenda gira bwe tuti lwaki eddagala temuli ezimbira. Why do all that stupidity there, medical terrorism kati enjuki esigala ku natural state oba ensolo zino kyovula bwe waba wagenda kubaawo volcanicity obanga olusozi lugenda wanda omuliro ensolo ziba zaasenguka dda empologoma engo enjobe enkula envubu ziba zaavaawo dda nemwe abantu you've sunk to a low level ne musigalawo n'olya nti olusozi lwabookyezza omuliro n'ogamba kale wulira. Because biri ebisolo birya omuddo in a natural state bimanyi kubanga enyindo weba ekiridde wansi kuta bino bicarnivores ebiri ebisolo ebirala biri ebirala ebiri omuddo we call them heterotrophs in a heterotrophic nutrition. The heterotrophs we ziri omuddo zino carnivores we zijja ne ziryako ebe eridde component yeno eyali omuddo nemanyi ekiri wansi mu curve gye tuyita predator prey relationship oyo aba ecology science ate byonna tugenda bisoma saagala kumutandike ategenze mu science tuvudde kale tusoma byonna bwerya omuddo on a natural status enyindo zino we zigenda wansi ziwunyiriza akakka akava mu ttaka ziwunyiriza ekirungo ekiva mu ttaka zigamba naye olumbugu luno teruwomye ng'olwa bulijjo ettaka lino walabika wagenda abaawo ekizibu ne zikola kye tuyita the migration. Okitegeera nga bw'olaba ebinyonyi we bitambulira ku kye tuyita circadian rhythm, that is called the biological time scale circadian rhythm. Ojja bikwata byonna program ojja kuddamu ogiraba ekiro wemba nkulesse kati bimanyira ddala ekintu ne natural status naye gwe otandisa okulya ebijweteke ofuuyira okubwa empiso you have been manipulated kyokka nga nagamba woolya diet entuufu eddagala ly'omuzungu teriina mugaso bw'olya diet enfu neera eddagala ly'omuzungu teriina mugaso. So the best medicine is what you eat. Kinagambibwa what you eat, what you learn, what you do. Kati byo birya in a natural status bisoma ne bitegeera. Kati mmwe abatambulira kuzunguzungu disease abakozesa 2,4-D agent orange ne mufuuyira ne mwonoona ettaka ne mukwata ensigo ze bakozeko kye tuyita cell invasion eziri genetically modified zibateekamu terminator genes nga you are eating to die mulya kufa temusobola kumanya nature. They got this black man from Congo eyo ne bamuleeta ne bamuteeka mu zoo omuli ebisolo bino ne babitta abeeramu nabyo ebbanga lyonna okumwekenenya. How do the blacks relate with the nature okumanya abayina obutonzi buno? They called him Otabenga. Give us Otabenga, Mr. Producer. Let's see kubifaananyi ebimu bye bagezaako. We are, yeah, that is Otabenga.
abeera n'enkima, waliyo empologoma, waliyo ki. Can you imagine bakutezi lions bazibye mu Africa batutte bateeka eri bamustardingeko balabe. Ekyayewunyisibwa yabeera n'ebisolo bino. He was taken at an early age ng'olumu bamusuza ne mu cage omudepriving ak'emirembe gy'oyo omwana gw'olaba gwe bayita Otabenga oba OTA then Benga is BENGA. N'abeera nga bagezaako omusomerako their stupidity to see how a black person are connecting acha with reality n'obutonzi after ebisolo byonna ne bibeera nga abimanyi. Okwo kwe babana gambye story ya Tarzan. Kati abazungu bwe bateekayo obwana obuto obuzungu nabo nti bukulwe nabyo empologoma zaali abali empologoma ne beerabira these are tropical animals. Bisolo byaffe wano biveno bimanyi aba balina obuyinza no bicontrollinga tubyeddira no yeddira empologoma yeddirango naye bali those Visigoths abo ba Vandals abo abayitibwa ba Vikings ba Saxons those stupid tribes of theirs tebalina bye beddira ku bino golete ne baleeta obwana bwabwe ddan ale stage nga baloza ensolo zino zimanyidde kasita zimanyidde obeera n'omuntu bwe babateekamu and these ones babajja kubazaala abaana abatafunye certificate za kuzaala by then nga balina kye tuyita the American Eugenics Society. Mwalimu abakazi abaddugavu oba abazungu abazadde abaana mu basajja abaddugavu kubanga omusajja omuddugavu you know how obeera nga tugenze mu nsonga z'ekisenge. Abaana bano babaleeta just kubaamu kasayi k'abazungu. Pologoma ne ziri abo ngo ne ziyuza abo nga Otabenga wali aseka tezisobola mukwatako at ana early stage because lwaki yava mu mukyala mother goddess aina eggulu avudde mu bantu abali original abaina dominant genes abatalina recessive genes. So this black person abeera in harmony with nature n'obutonzi. Bifaananyi nga bwe twazze tubikulaga. Now embeera eno etuuka ebakubya enduulu. They began to make programs to strategize in a stupid manner mu mbeera ey'okukonsiringa ekifaananyi ekya maama omutonzi omuddugavu akuuma amaanyi maama w'obutonde nga wulira ensi yange maama Uganda oba maama Africa ne bakimanya nti maama wa humanity neki alina kuba muddugavu nga we baako pasitolo ezo okuleetawo ensonga ya Bikira Maria. Nandibadde nkuwa ebifaananyi bingi nnyo naye this time information eno yakwekebwa nga bamaze otegeera omuddugavu kikyali ne batandika ogikonsiringa gye basaba gye beegayirira naye gw'ogaanye kye bakusomesa wano owoza kibuuka owoza ddungu owoza ki ogaanye okulikogonayizinga bakatonda abakyala otaddewo busajja male favorism. Nina nekirala mulangira Kisekwa kye yansomesaamu awo nti gwe ogaanye okulezebwa okwamaama olowooza n'abaaki bwe batuuka nti alera bamuyita Nabuzaana. Nabuzaana waawano Nakayima omugasi wali mandwa zonna ezirera neki nkyala mwazigobawo you are glorifying eddongo kyewanuka n'ebirala. So that is troublesome. The whites know kwe kuteekawo ekifaananyi kya Bikira Maria ne kisika bangi kubanga concept ya maama kyova olaba balina abantu akawumbi kamu n'obukadde 4 under Catholicism. But akabonero gwe ke bakubira ku bidirisa bya church zaabwe ebyo bakuteerako kabonero ka maama Bikira Maria nga situdde omwana kuba okwe bayita okuleza kinakulaga ekya ISIS nga bazze bakikyusa ne bakubirako omuzungu. She is not white because the church knows aba muddugavu. Katufuneko video 2. Give us that first video. Pope Francis I and Benedict. Ne Pope Benedict praying to a black Jesus, a black God, Madonna. Gwebamanyi the mother of humanity. Give us that video of Pope Francis I and Benedict. Okay. Video yonga joli mukulaba. Oyo Papa Razinga eyavaako awo tuli mu Vatican yali alinze
papa oli Francis ono aliko bagogogiyo oyo Razinga ye resigning nga asulawo ebintu bya church because he knows how black people bati nga ba manipulating amanyi bapapa abo babiri bali basisinkanye. This is of recent basisinkanye. Papa Francis asinkanye Papa ani Razinga. Mashegera webavaayo amutwala abayikwata ku mukono bagenda mu security chapel batandika okusaba bali mu kusaba amaanyi aga black power mama omuddugavu gwe bali mu kusaba gye bayita Our Lady ekifaananyi okirengera wali mu maaso bali mu kusaba mama omuddugavu mu gye bayita security chapel eri mu church munda bwe basabira mu nkukutu bapapa bali mu kusaba kifaananyi ky'abantu baddugavu gwe okulaga kalenda okuli gu Yesu oguzungu ne gubikira Maria oguzungu abakuguza ekifaananyi lababo kye basinza afaanana ekyo kifaananani n'abadinka beerumuko baabo bali mu kusaba awo kuba bategedde bakukozeeko sitadde nyingi bakutadde mu humanism bakuteba otabbe nga babataddewa bagenza okwekenenya nga gwe alina obusobozi obuyamba enseeno ng'omuddugavu. What happens? Ne bajja, they destroyed the image, ne babeera nga bagijjawo, ne babeera nga bakuteereddewo gwe ekyokuba nga okkiriza mwoli omuzungu. You can take away that video. Kati gwe akyali mu kukkiririza muzunguzungu disease ng'okyalina oba njiyitedde tumbavu stupidity oba whatsoever you can call it. Omanyi ffe ba philosopher we open up our mouths twogera oganye okwetegeera okwemanya buli kimu olowoleza mu muzungu buli gy'okoma mukola ekintu ekyo n'obutonzi obw'amaama butuddukako ne muganye obulicognizinga muganye okola ki bo we baali cognizinga ekifaananyi ekyo ne bagezaako to falsify ne bagezaako to conquer balina followership egenda mu bukadde kawumbi kamu n'obukadde 4 bafojingawo ekyabiikira Maria beginning the Rosarium mu mwaka gwa ddi 1540 noonya gwe bayita Catholic element and the Rosarium story we bamanya ekintu kino ne batandika okiteekako embeera ey'okuba nga bakikuuma tewabaayo omuddugavu akimanya kuba nagamba n'okugamba n'amateeka ga church agasooka gawandikibwa Augustus musajja muddugavu yabeeranga nnyo mu bbaala ng'abeera akuba abakazi ku bubina they call it smarking ng'abasimakingako abamuyita kaawu naye nga bawandika amateeka ga church written by a drunkard nga akuba ne ku bubina bw'abakyala lwaki he knew he's not a homosexual like the Romans. He had his libido ngeri activated when the Roman stupidity came in ne falsifying ne bateekako buli kimu okwogera ku maama ne bagamba nti maama ye yaleeta ekikolimo mu nsi Eva ne bagamba nti omukazi yava mu musajja ne bantu mmwe muveeko obutumbaavu waliwo ebintu ebituufu by'olina okulabirako ebyo bye babeera babalimba nti embirizi z'omusajja tezenkana za mukazi simple kwata emitwalo 2 nayo muwe emitwalo 2 mugende babakube x-ray ekwata thoracic ekifuba x-ray ebala amagumba go n'agage oddemu ogabale olabo bategenkana butuufu oddemu ogabale kati weba abazadde abalongo tulina be tuyita ki fraternal twins ne matano kati abavudde mu ono mwana mulenzi ono mwana muwala abalongo kati yo mulenzi wabawo extra che yejja ne mwongeramu eggumba oba ne mujjako eggumba eddala n'eriwo omukyala ne how kwata nkugambye x-ray temuddamu kaayana bya kisiru kwata x-ray genda mitwalo 4 gyokka gy'oba ofuna 2 bakube thoracic yo yonna naye bamukube kati mutandiko bala amagumba gafulumye mu x-ray ojja kulekerawo okuba omutumbaavu mu bisitole ebyo eby'ekitumbaavu religious stupidity because you're on the mountain of ignorance. The black Bapopu bali mukusaba Black Madonna. Give us the second video, Mr. Producer. Katujirabe endala. Papa Francis wa mwanu. Ngawe waddeyo vera chuti uyo. Ali mukusinzani. Pop!
bali ali mu kwegayirira church esuse ebisiyaga ekyuse obufere ba mafia omusajja buya yagala nakaba yegomba nekala y'omuddugavu tajirina bakadi no bonna babo abali wabo ba Jesuit tugenda kubogerako wano omanye abatemu ba church. Look at what they are worshiping. Gwengo kyakubebe bimikira Maria byebyeru abasajja baabo bamanya amanyi gali mu mukyala muddugavu yatuza atuzizza. She's the mother goddess. Bajjayo ne kamera bafirawo bagamba bannange ali mu kwegayirira okw'amaanyi enseba yamba obutonzi kubanga ebintu byononese mu Northern Corridor. Ali mu kwegayirira the Black Madonna asabye okufiirawo ennyo n'emidaali gyabwe mbomwe ku Christmas mutundaga gafaananya galiko ekizungu to contaminate your mind. Kyekiri kye nakulaze mu kifaananyi ky'oli omwana omuto w'obuwala omusobozesa okukula amanye nti omuzungu ye Katonda ne wabamuggyako self realization ne image eyaki the black tujja giyita antimatter energy ekwasaganya byonna okubaawo. That is your Pope, you Catholics yoyo ali mu kusaba ne lwaki erubaga lwaki tetulinayo kifaananyi ekyo atutte n'okuwaayo akamulika zaabu embeera eberenge etereera kwegayirira kw'amaanyi nnyo ne bakalidinaali bali awo mbeera yonna weeri awo togenda gamba nti kineki nja kulindeyo mu masimu go then wekenenye how we've been so misled. Okay, we have been so misled tutuse ku capacity ey'okubanga tulimbibwa okuprotectinga information yeno mwe muleme gimanya abaddugavu. They created what they call the Jesuits. Aba Jesuit baina amagye agaba Knights of Malta beba protectinga image ya church. Atenze temujja kunsobola mwe ba Knights of Malta mujja kutuuka wano mujja kulinya mu landmine mujja zimanya mujja kulwala amatalo mwe pankinga mujja Knights of Malta Opus Dei baina Knights of Malta Opus Dei mwe bava baita cafetarian Catholics. They live an ascetic life naye bawasa bakola kibe babekuba embooko babeera ne mundu mu biteeteeyi byabwe ebyo. Those are non Catholics. The addresses mu gateeteeyi gaabwe ago homosexual clothes babeera nazo. They have committed many atrocities. Batandise buli lutalo teri lutalo lugenda mu maaso nga Pope tataddeko omukono ne bakuleetingawo kati abo aba Jesuit. Nkugambe tulina Opus Dei, Knights of Malta, Knight Templars, Bacafetarians n'aba Jesuit. Kutta kulemesa oyo yenna asomesa spiritual owaba Firika n'okuwakanya enzikiriza yaabwe kuba baagibba mu Africa in the first place. Ne bateekawo embeera era bayina chat eyaabwe tugenda kuyitako mu oath zaabwe era mu basajja abo bayina abantu be batondawo. Bwotunulira oyo Adolf Hitler bagenderera nnyo nti ne be so called the Jews abaddugavu leave alone these bano banatenyawo those are Jewish, they are not Jews. Abo babayita ba Ashkenazimi bava mu Ashkenaz n'ekifo ekirala ekiyitibwa ki Tagoma. They come from Khazaria, the Khazar people. Bakaza nonya yebaita Yeshin Pendureta. Okay? Nagambi obongo obutinivako tojjaku. Yeshin Pendureta. N'olulimi lwabwe lwe bayogera ng'olusooka nga bakuleetinga the falsehood. These are the new kids on the block. Mwaka gwa 875 AD baali boogera olulimi lwe bayita the Yiddish. Y-I-D-I-S-H. Yiddish, not Hebrew. So era bw'olaba bino bagamba nti abajju baasalibwa Hitler, it was falsehoodness. Basinga kutta abaddugavu and some 60,000 white Jews abali bakwataga white Jewish ne bazifuula 6 million. So their Holocaust yabwe gye bayita Jewish Holocaust, it was played on camera. Eyaffe eyabaddugavu the Black Holocaust eya 600 million people nga babasazi obatwala mu Middle Passage obasaza ze Atlantic ezo 600 million blacks bo 60,000 ne bakayita ka Holocaust ne babatandikawo bafunira ensi mu 1947 ne babawandikira ekiwandiiko kye bayita Balfour BALFOUR Balfour
They are looking for the Jews where to get a home. Now the black people who knew that these Canaanites abali bachimanyi Hitler bonna yabatta balala n'abakastrating ne babayita the Rhineland bastards. Omulimo guno gwamuweebwa church Catholic. Era popo olirewo we yagano otambulira ku mbeera. You remember how Mussolini yagamba popo bamugaliraganye otambula mu mbeera za Hitler. Naye ng'omulimo ogwamu kuweesebwa by the Catholic Church tulina n'ebifaananyi byago. Give us Hitler Jesuit. Let's see ng'afuna business eno. Give us that photo of Hitler and the Jesuits. Okay. You had of Hitler n'omukono gwo gwe bawanise ogwa straight ogwo gwe bayita ogwa white power and they are the only straight people. Kigamba kitya? Hitler greets two Roman Catholic officials mu 1939. Hitler yagamba, as for the Jews, I am just carrying on with the same policy which the Catholic Church has adopted for 1500 years. 1500 years. Emyaka 1500. Nti naye omulimo gwali mu kukola ng'ogwa Church Katolika. Buli agezaako okwagala omanya amazima attibwe. Buli agezaako okugira ki okulaga the black power. Kyova olaba yateekawo the concept of racism olw'okubanga awulira obujja because the black people be balimu ekyensusso. Kati ye n'abagamba the Jews kuba the Jews were black people bano abaliwo ba Jewish. Olwamala ne baba castrating abaana abalenzi be bazaala ne babayita ba Rhineland bastards. Bw'ogenda mu kitabo kye ekitibwa Nazi Bible oba gye bayita the Mein Kampf. Mein Kampf agamba it is over good for a good I hold responsible for the Jews. What do I get? I hold responsible for the Jews for the contamination of the Rhinelands. It would be good for a cool calculating Jew to infect the superior blood of the whites with the inferior blood of the blacks. He is responsible for the bastardization of the Rhinelands. Kwe kubata andiko bata ne babayita ba Rhineland bastards. But because you are seated on the mountain of ignorance, temumanyi. Matter of the fact nonya gye bayita the Wannsee Conference. Wannsee Conference. Oba wandise ekitabo kijjudde tokoma. Yofuna mukisa wano. Oli wa mukisa ngango ali bwengwe. Ozaliwo ova mu lubuto. Kulyo dda mu lubuto munda. So learn these things. Ebintu bino mubitegeere. He killed them. Ba official mu 1939 bamuwa white power exterminate the black people tebayina kumanya. And where were the officials ne amateeka go bagawandiikirangawa? Take away that photograph. Let's see. Take away that photograph, Mr. Producer. Bwe batuuka abantu bano creatingawo concept demonizing omuddugavu ne bakola ne church eyaabwe mwe bateekerawo amagye agagenda okulemesa buli asomesa ekintu kya black power. Buli muntu asomesa ekintu ekikwatagana ku bwakabaka nga bw'olaba Bungereza be bayita ba Puritans abeekutulako ba Martin Luther abakoye indulgences za church mu myaka gya 1520 ne balwana olutalo bayita the 33-year-old war. Protestant n'abakatoliki. Aba Protestant be ba Puritans nga bo ba embracing kingdomship obwakabaka obu ne bagaba bana abayitira mu bwakabaka bajja kusosowaza baddeyo mu mbeera z'ennono wansi babeere nga bayiwa ekintu kya Church Katolika. They made a secret chapel ne bakola church eyaabwe ey'okubanga bavaayo ne banyigiriza all this information ne babeera nga batikira abajju mwe bagenda naye bwe bayingiramu they have to wear black. Nti buli wobeera oyambadde black nti you have immersed yourself mu maanyi ag'obukuumi. Kyova olaba ne mu bifirimu byabwe olaba komando ayagala okwekweka obutalabwa yeesiga black. Mujjukira Schwarzenegger komando yeesiga black because it's a color of determination, color y'omukisa to be undetected by the enemy, obutalabibwa mulabe. Ne babyesiiga byonna ne bavaayo kati nabo bambala black and they are protecting themselves by immersed oba benyikidde mu mazzi ag'amaanyi. Era mu yeekaalu eyo nga bagiyingira waliwo obubonero bubiri ng'oyingira mu wankaaki yaabwe eyo obuliko omuddugavu nga ayina okuba nga protector yakuuma
tempe eno tomala gagiyingiramu yakuuma yakola security yayalawo n'alera kati gwe omuzungu olyoka ojje waggulu to shine you have to go through a black person nagamba laba Belgium laba Norway Denmark ebyobugagga byonna bye bali babijja ku Congo but still tebalina wadde tebatwala na kimu kya 10 kubiri mu Congo byonna all Europe America ezimbiddwa abaddu for 400 years tewali kusasulwa wabula ku kiboko kyekimu ne Europe constructed by the black people by force kyekimu ne mu bawalabu Chuvola banagambye kati lwaki edda tebatwala nga baana genda mu bawalabu Abamerika olumanyuma lwogendayo n'abazungu wansi wajje bayita ISAF from Afghanistan bases ne balyoka bajjamu Iraq they began this trade nagambye kati bajjamu obusomyo bwe batwala abantu bano babajjamu bawulira ba immigrants bakujjamu kati obusomyo ne bakudepletingamu ne melanin mechanism ekujjamu kuyoyoto kunyunka Tyrosine 7 enzyme melatonin nayo ne bamutwala ewamu ne pineal gland the pineal gland oluvanyuma ne bajje kuba ne bagenda ku musana ne bakola kye bayita tanning bagezeeko okufuuka abaddugavu kyenagamba kyovola abanywa black coffee kyayo omuddugavu adding more black in themselves balowooza basobola okufuuka abaddugavu bambala bulegging obwo obwa black to short list nti balinako akalungi aka black kubulu dumping a lot of Coca-Cola and Pepsi dark colors mu mibiri gyabwe to try to be blacks but they can never be kubanga black is the sign and the badge of honor. White is the color of shame, dishonest, stupidity. Byonna. You can't bite the hands that feed you. Africa mwebava. This just came out as a result of mutation. Commutating. And insertion mu genes, mu DNA strand servant. That's how they came. But recessive. Bwaka just emitwale 3.12 bwe bakabaako kuno just otwake emitwale. These are the new kids on the block edanga tuli kusomero nga bagamba gochali mupya kusomero tonafuka na kikopo kya musulo mutoyi yesomero atoyagala ku Jojo gefa abajjuza ddano toye nkadde yajjula katulina n'empya so kati bano they are the new kids fe tuli ba myaka bukadde butano 5.5 million years back. Still your power has been taken, manipulated, batandise okubeera nga bakyeteekamu ku churches zaabwe. And what happens? Abajesuit ngenda kusomera othi y'abajesuit nga bwe tugenda mu ssimu owulire n'ebiki bye balayira to do njaji kuteera kaawo. But before kankulage church yaabwe ne wali black power. Give us the black church, Mr. Producer. Black church. Okay, tusoke tulabe what do they have. Ogirabeeyo woba ogendayo eyo nga wolaba kali akabonero ka ank akalinga ko musalaba eyo gye bayitamu nabo bagita portal of life bagende okugulawo olujjo lwa secret chamber nengo oyingidde wano okuyitamu eyo gye bayitabo portal of life naga amadala galaganga amadala ga pyramids to reach illumination okushininga oba okushininga we bakugamba nti oba yani who Daniel mbo yalota ngalinya amadala agenda mu ggulu. They copy the concept from the pyramids. Wano wotunulira interest yeyo church yabo waliwo ebifaananyi ebiddugavu waggulu waliwo ebiri mu kale ya gold si bizungu. Mwakitegeera katikirira wansi ku mukono gwa ddyo waliwo ekyomuddugavu akutte akabonero akamanyi gye bayita scepter oba wa scepter instrument y'obukulembeze ezakwatibwanga ba Faro ne bagibba abalaba kibbaji kya maniyu n'ebira ne bagikwasa ne bagita nti mbufumu lya Poseidon ne baliyita effumu lya Poseidon okuhantingira ku mazzi nti katonda w'oku nnyanja Poseidon ngawe nkulaze eri obudiba nga basoma ku baddugavu ngawe nkutegezeza akabonero k'amazzi n'okuba nti abantu batandikira wane wali ennyanja ezo mu Great Lakes regions. Awo they get these people ne bateekawo ekibumbe mube bakastodian aba great power bakastodian aba secret knowledge ekutwala mu boje baita sacred chamber they are not sacred chambers. Then ku mukono ogwa kono botunulira era waliwo ekifaananyi ky'omukyala ng'ovudde ku kyawagulu ekirina gold ekifaananyi ky'omukyala awo wansi nga ali mu kukola ki ayazeewo ayina byasoma kwe bayita okwanjula
akwanjula ye wa kitaawo yakwanjula wa. That is the concept bagibyewo. Era bw'otunula biri ebiri mu kale ya gold olaba biri bisatu. Waliwo ne father wakati mother n'omwana. God the father, God the mother and God the son. Kati gwe ne bakutega God the father, son and Holy Spirit. I can't imagine God impregnating a Holy Spirit. So that stupidity, I'm not at that level. Siri kwa yo level. Now these people nga bamaze ogira batambulira ku mbeera ey'okubanga bafuga buli wamu n'okumpenetrating. You take away that photograph, Mr. Producer. Ey'okumanipulating, okufuga, okunyigiriza, okubuzaabuza. Kati balina chati yaabwe gye bakuba eraga control yaabwe wawegenda okuba. Control in the center, the chieftain over this program of murder, distortion, medical terrorism, political stupidity, ebyo byonna balina omusajja gwe bateeka wansi awo. A fat white useless man. That's a sura fizi takolachi and is the wealthiest person ku planet. Muoza bano ba Bill Gates basirimu heru ba ni pop yabasinga sente ku nseno. But he knows black power eri. So bakola chat yabo. Give us that chat over Jesuit rule. Give us the Jesuit rule. Jesuit rule. Jesuit rule. Good. Botunulira gundi yabo. That is how they have their creed. It's called the Global Jesuit Assistances. They center the Pope in there. Katugende ku mukono gwa ddyo tunulidde TV ewali ekigambo Africa Assistance. Okitegedde ku mukono gwa ddyo kye kisooka waggulu. Ku mukono gwa kono waliyo Central Europe Assistance. Ku mukono gwa ddyo waliyo African Assistance. Bwe tusoma mu African Assistance kuliko kye bayita Central Africa. Oyo Pope we yajja agenda mu Central African Republic. He went there n'amawanga ageetolodde amaze ogadikoodinga. Ne bagenda ne basaako West Africa wansi wa African Assistance. Ne bateekako Eastern Africa. Ne bateekako Madagascar. Ne bateekako Rwanda Burundi. Ne bateekako Zambia. Ne bateekako ne Zimbabwe. Wa Mugabe bukatuliki nyo yita mukatuliki omusiramu. Mboli radical terrorist omuchi. Now watch, we can see when Rwanda Burundi mujukira genocide we Rwanda abakatuliki we bayitanga abantu ne babateeka mu church mbube bekumire wano babude ku grade yogo gwankutanya we bamala ne bagenda ne bayita abahutu mujja abatusi bali wano ne bajja bonna ne babata mu church. Church they apologizing angako because it was the role of the Jesuits. That's how they run the system. It is population control, kuta, kumalawo, na kukola chi kunyunyunta. Shitegera kunyunyunta. Era chengambe people never do wrong as strong as they do it in the name of religion. So that is chart. Kwe batambuliza system eya control. Mashitegedde. If they have that system of control, nga kwetambuliza okubuzaabuza buli omu to confuse many. What happens ku oath gye bakozesa to exterminate? Nkugambye otuddayo mu ekyo ekifaananyi kiriko obuntu bungi. Fanese, these are the families running this system. Eya ku mutwe gwa Pope waliwo gye bayita Fanse, kuliko the Bogia family. Bogia family they were homosexuals muavangamu ba Pope, mulimu gye bayita the Gayatian, mulimu be bayita ba Osini. Kati wansi wa ba Osini mwe muli be bayita Aldabrandoni. Wansi wa Pope cross je facing it's called the Conti. Conti ne kudaka bayitibwa ba Chingi, ne kuvaka bayitibwa ba Pampari, ne kuvamo mva bayita ba Medici. Ba Medici be bamu ku ba papa bavamu family ya Di Medici ye yavamu those ancestry erimu ba black popes ng'omuli Tartarian, Meritatius, those black popes. So that's the family ya Medici. Ne muvamu Corona zezo family kati bakizito Lwanga
simanyi oba muva muziriwa kwezo kubasira bako je muvaamu muva mu Demidiki muvawa it's only ya Medici mubasobola okujja abaddugavu n'olaba nga babafumbo mu Nigeria agenda kuba popu n'ebirala kuba waana agenda mu Security Chapel n'alaba biri ebifaananyi ba popu bye basaba ebyabaddugavu ajja koma agambe twafadde abana ya Africa kino bwe kiti. It is extremely control. Now kankusomere mu baluwa yaabwe nga balayira. Take away that photo, Mr. Producer. And kankusomere mu baluwa yaabwe nga balayira nja kusomamu experts ezimu owulire how they take their oath. Engeri gye balayira, how to manipulate, distort, control and to fool many. N'okutta bayina oath eyaabo abo abajesuit abali ready to protect this. Ngenda kusoma nga nawe bw'osomamu awo ku TV yo. Can you drop us that Jesuit oath? Put it on screen, Mr. Producer. Jesuit oath. Producer afe bamuyita Mr. Mbogo. Mubiru. Sajja bavaayo eyo mu bazungu n'akomawo wano ewaka. Yetegeere kikyali. Era omulimu gwagukola bulungi. Eyo oath gye bayita the Jesuit extreme oath of induction. Eyo egenda bweti yiyo ojafuna obudde ayina essimu genda ku TV yo gicapturing cha oba woba olina internet yo noonya gye bayita the Jesuit extreme oath of induction olaba abasajja bano eno oath oba okulayira kubayeebwa ba high ranking Jesuits ab'okuntikko abatemu ba church ku ntikko era bajijja eva mu kitabo kye bayita Subterranean Rome era basajja nga Carlos Didia bebaji aligninga eyo omujesuit owaranka entini wabali elevated okutuuka commandinga ayita mu gye bayita the chapel of the covenant of the order ku protecting information eno enakwata ku black power aleme kulabika buli kimu bakidistorting buli kimu baberenga bakicontrollinze osigale mu mountain of ignorance bwayita mu gye bayita the chapel of the covenant of order wano wabayo bantu basatu mweri chapel ejenkulaze eriko black people eyo esembye church yawe kati babamu basatu nga mubana abasatu mubamu gwe bayita the principal oba gwe bayita the superior ng'ayimiridde mu maaso ga altar ku side endala kuyimirirako omumonko ku side endala gye bayita one aba holdings bana abakutte bana eya yellow ne white nga bendera ya Vatican ena kye bayita the purple colors oba colors of pope omulala abakutte gye bayita the black bana banange munoonye ebintu bino black bana ng'alina dagga eno nga gye bafumita vampire mu mutima ng'alina n'omusalaba ogwakasayi red cross waggulu waagwo okubaako akawanga skull nga kuliko ne zibayita the cross bones aba skull and bones aba danger bigambo ki ebibaako kubako ekigambo INRI inri ebigambo ebyo bitegeeza ki INRI ekisooka kiyitibwa iustum IUSTUM ekyokubiri N netegeeza NECER NECER ekyokusatu R netegeeza regis REGES then I netegeeza impious IMPIOUS that is not pious it is impious bitegeeza ki the meaning kitegeeza it is just to exterminate or annihilate impious or heretic kings governments or rulers bwe kitegeeza mundaawo kufulowo kukuba omusalabo gwa red kuno kwe kubeera which ogupostulating oba the postulant or candidate kuwafukamira kati spiria amuhandinga namuwa kye bayita a small black crucifix bamuwa akasalaba akatini akabulaka akalaga black power akatwala n'akakwata mu mukono gwe ogwa kkono omukono ogwa kkono nga bolaba ebifaananyi bye nakulaga eby'abafarawo nga bisoosa okugulu kwa kkono mu maaso
n'abasirikale mbereete mbere abasoosa kono mu maaso kubanga guli ku side y'omutima to track the enemy kyovula baki okutrackinga omulabe kyovula bamukwasa ku mukono ogwa kkono olumala n'akapuresinga n'akanyiga ng'akatadde ku mutima gwe ku side y'omutima gwe amaanyi gano okusigala nga yageemalirira oluvannyuma Spiria mu kaseera ke kamu n'amuwa ddaga ekyo ekitinga kye bafumisa zivampayo zitta n'akimuwa ati genda obatemule abo bonna akikwasa nga kirina obwogi era n'akimukwasa nga akimufumisiza ku sayidi eno ey'omutima genda obajjemu emitima oluvannyuma n'akamukwasa nga alina gye bayita ehilt olumala n'amu addressinga ebigambo bino bigambo ki byamugamba oli mu kusomamu nangaawo amugamba my son thereto you have been taught to act the dissembler mutabani wange osomeseddwa okukola nga oyo ajjawo ebyegasse genda oyo noone dissemble them batemeteme bawule nagamba among Roman Catholics to be a Roman Catholic mu bakatuliki abaloma obere mu katuliki and to be a spy even among your own brethren obere mu kesineri masekati g'abaganda bo to believe no man to trust no man tokiriza muntu yenna tewesiga muntu yenna among the reformers ababakyusa abazulu abatagala kutambulira ku stupid story the European stupid story. It's not even a spiritual story. Fawatamdira ku African spiritual story bagambye among the reformers to be a reformer. Nawe wefule musamize ngabo abachusa na among the Huguenots to generally to be a Huguenot. Muba Huguenot obereba Huguenot. Among the Calvinists to be a Calvinist. Abakalivalio. Calvary temples and all that thing. Among the Protestants, generally to be a Protestant. Muma Protestant, muberera Protestant. And obtaining their confidence to seek even to preach from their pulpits or to denounce with all the vehemence in your nature our holy Roman, our holy religion and the Pope. Boba genda mu denouncing a papa ne church ya n'abakatuliki gamba abo tebaliimu tebakola ki nenga nabo wulira naffe twagira jangu ekiro batte and even to descend to low so low as to become a Jew among the Jews to a full Jew muba Jew that you might be enabled to gather together all information for the benefit of your order as a faithful soldier of the Pope. Such a document is controversial. You have been taught to incidentally plant the seed of jealousy and hatred between communities. Osomeseddwa mu nkola yonna okusimba ensigo ey'obukyayi nebbuba masekati g'abantu communities mu masaza provinces mu mawanga states that were at peace agali mirembe and incite them to deeds of blood. Bakume mu omuliro batuuke mu kwekuba amasasi leetawo zi people power teekamu ebirala bambale emidaali ne ebyo byonna bette incite them to deeds of blood involving them in war with each other begendemu mu ntalo. Now that is politics. And to create revolutions and civil wars in countries that were independent and prosperous. Mutekeewo entalo ez'omunda mu bantu abo civil war entalo zaabwe munda mu mawanga agali ageemalira agali amagagga. Naddamu n'agamba cultivating the arts and the sciences and enjoying the blessings of peace. Abo ababadde batambulira mu art ne science ababadde bali mu mukisa gw'emirembe. Tuli mu oath tusome genda maaso to take sides with the combatants and to act secretly with your brother Jesuits who might be engaged on the other side. Mbu mubere ku sides mutwale sides n'abalwanyi abalala mubere nga mu actinga secretly with your brothers. Ono nga ali ku side eri nono ali ku side eri mulowooze nti ono yawa Museveni mundu ono yawa Bobi Wine okola bino ono yawa Konyi bino ono yawa bino that side buli omu omujesuti araninga omuyekera ate naguza ne government ebyokulwanisa nagamba Vatican yesinga security si White House au kukaso gondrofa jinonye ko Vatican just google Vatican kasi ka acres anamunya 40 acres hectares neba tabu ulira office batwala babudone bagamba
who might be engaged on the other side, but openly opposed to that with which you might be connected, only that the church might be the gainer in the end. Mubikole nga kunkomekerezo church yegendo funamu mugende mwegayirire ne mu lutalo kimanyi basoloze kimwe ekyekumi babagamba muwe nayo tubadde nga tubiraba wano mu badinka nga bali mu lutalo bakunganya abana ne babasomesa European history ne bawaayo ekiweebwayo ezo nazo Vatican neziba naye era temuyiga neddamu ne bagamba in the conditions fixed in the treaties for peace and that the end justifies the means. You have been taught your duty as a spy. Osomeseddwa omulimu gwo ng'omukesi to gather all statistics, or gathering statistics, facts, and information in your power from every source to ingratiate yourself into the confidence of the family, circle of Protestants and heretics of every class and character, as well as that of the merchants, the banker, the lawyer, among the schools and universities, in parliaments and legislatures, and the judiciaries and councils of state, and to be all things to all men for the purpose's sake, whose servant we are unto death. My goodness. Woo! Bagamba, the Pope is Christ's vice regent. Kunsonga eyo. Mu bugambo bwo bwa red bagambye batya. Kankusomerawo mu bwa red kiki bugamba. I furthermore promise and declare that I will onyongera ddala buziba nsuubiza era nga nangirira nti nja when opportunity present ng'omukisa weeguli make and wage relentless wars ntandike era nkoleze nga entalo zitayimirira secretary all openire mu nkukutoba mu bwangavu against all heretics, Protestants and rebels, and as I am directed to do so nzirwane mu bantu abo nga bwendagirwa to extirpate and exterminate them from the face of the whole earth. Mbate mbajeko ku face yensi, and that I will spare neither age, sex or condition. Sijja kutaliza myaka oba bakyalo oba baana oba baki na mbeera yonna, that I will hang owulira mwebyo bya red, that I will hang nja kutuga west nyonone bairo nfumbe fly nsike strangle ntuge bare alive nzikenga balamu these infamous heretics, lip up the stomachs and wombs of their women. My goodness, njuze embuto n'abaana z'abakyala baabwe and crush their infants' heads against the walls. Emitwe gy'abaana baabwe njikube ku bisenge in order to annihilate forever their execrable race. That when the same cannot be done openly, I will secretly use the poisoned cup. Ulira nti singa kiri kinaba kiganyi mu nkukutu njanga kozesa ekikopo eky'obutwa, the strangulating cord, the steel of the pionard, or the Liaden bullet, regardless of the honor, rank, dignity, or authority of the person or persons, whatever may be their condition in life, either public or private, as I at any time may be directed so to do by any agent of the Pope or the superior of the brotherhood of the holy faith of the society of Jesus. That is control. Yeye ndaira yaba Jesuit. Bayina ebibuzo ebirala bye babuuza wansi eno bye batera okubanga baddamu banayo obudde bwo bugenze bye batera okuddamu ebibuzo bye babuuza. Question: from whether do you come? Answer: the holy faith. Adamo holy faith yo mu Jesuit. Aspiria na Adamo amubuuza whom do you serve? Answer negamba the Holy Father at Rome, the Pope and the Roman Catholic Church universal throughout the world. Ne bamubuuza ekibuzo kirala, who commands you? Answer ebabweti the successor of Saint Ignatius Loyola, Loyola, the founder of the Society of Jesus or the soldier of Jesus Christ. Question endala neddamu, who receives you? Answer: a vulnerable man in white hair. Ne bakubuuza how? Noddamu with a naked dagger, I kneeling upon the cross beneath the banner of the Pope and of our sacred order. Ne bamuddamu bamubuuza ekibuuzo ekirala, did you take an oath walaira? Not answer naddamu, I did, to destroy heretics and their governments and rulers and to spare neither sex, age nor condition, to be a corpus. To be as a corpus without any opinion or will of my own,
but to implicitly obey my superiors in all things without hesitation or murmuring. Mbikoye no bikowa. 0414, you can take away that photo. Tufune simu. 0414698420. Ogenda okuyita. 0414698420. Yesimu kogenda okuba oyogere ne Grand Abbott oli mu program bagita perception. Tubadde tusoma Mountain of Ignorance. Byobadde tomanyi. Ebibuuzo bane wano bibagezaako okubuuza byebongerako. Bimalira ddala. Aman, just know such a document is control. Such a document is control. Kube simu 0414698420. Tusigaze dakika ndoza teziwera na dakika 8. Kati wandibadde okube simu mangu ne tuteesa n'obaako kyo commentinga ku programu eno ejja kuddamu ekiro. Obeerenga osoma. Mbeera bwetyo. Baddamu ne babuuza n'ekibuuzo ekirala. Hello, TV Africa. TV Africa, hello. Oh yeah, tetusobodde kubanga tukufuna. Awo nange simu eri open weri awo wansi eyitawo ku scroll. 0414698420. TV Africa. Esebo onani okubiddewa. Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Esebo. Esebo. Okay, naye tusigazzaayo eddakiika nti enkya tujja kuba tukwasaganya muganda wange. Ashe. Aya 0414698420. TV Africa. Simanyi lwaki. Dakika wasigaddeyo ntini nnyo kuba essimu munnange tu connecting sagala kubeera dictator. TV Africa, hello. Ya esebo je balani ono gwe togedde naye. Titanic. Esebo nja kusomesa aba Jesuit engeri gye bagikuba kuba mwalimu aba Protestant tujja kute kale sebo ashe Titanic bagikuba ne babuzaabuza ne bakuba wali omuliro ku side ya wali nga temuli na binoculars tujja ebyo byonna bisoma oli ku perception. TV Africa, hello. Esebo gye baliko twogedde nani ono okubiddewa. Esebo. We have to sankofa. Obalabye bali mu kusaba baddugavu. Aha. Kale ulira mwana wa bakubira ki kale se kale abe machi nje tubagala nnyo. Kale na ye ojja kuba kanamba ko ugatenka agala onyongero okutaga. Kampandike iyo esembya 75 aya njifunye. Kale sebo ashe. Okay, 0414698420. Asajja baddamu ne babuuza n'ebibuuzo bino. Will you do that? I will. How do you travel? In the back of Peter the fisherman. Abajesuti batambula muje bata in the back of Peter the fisherman. TV Africa. Hello? Hello, twogedde nani ono? Tukuwulira erinnya lyo gwani okubiddewa? Okay, nakwe tusi nyabo munange tucha ukitegedde
omukazi okitegedde embeera eyo. Okay, tweyanziza nnyo okubanga gy'oli bayiga gy'okubidde. Tufune esimu endala mbale obudde bunaatera otukwata tuveeko 0414698420 ye studio line waneeno. Speak to Grandabot. Hello. Hello Grandabot. Ani ono okubidde wa? Esebo. Esebo Vikambo. Esebo. Sente teyataddeko ku simu card. Nagamba simu card bagita subscribers identity module card. Kigambo ekyo wekigwayo subscribers identity module card. Simu card teyataddeko sente. Bate bazitadde ku simu. Zigenda ku simu card. 0414698420 nga bwe tugenda TV Africa. Esebo gye baliko okubidde wayongera ne ku ddoboozi. Esebo mu kagulu ka Nkwale. Aha, Malevus Maleficrum, the witch's hammer, yeah. Yes, sir. Munange. Yes, sir. Ashe. Esebo. Mukulu Sendege abatulabire bonna ab'ebusunju. Ashe. Sendege ya okuva ebusunju. Kinyumira nnyo okuliranga mu kitabo ky'embanjogedde tuyinayo abayizi abali sharp abaddayo ne batunulayo ne bekenneenyaayo agitunuddemu Malevus Maleficrum, the witch's hammer, mwe battira abakyala bonna emitwalo n'emitwalo ba Knight Templars. Kati bano ba Jesuit. Tufune esimu bbiri tugalewo kubanga obudde bwo bukutteyo. 0414698420 sobola oyita okwo oba. Yes, TV Africa. Hello. Yes, hello. Yalo twogedde nani ono era okubiddewa? Wange? Esebo erinnya lyo okubiddewa? Benard kubiddewa nkujja. Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Kezironi. Esebo Kezironi. Badde mbuuza wowe twasomako ne tulaba abasajja abaddugavu abamisiri. Basomokwamu Katonda waffe. Naye nga kyembuuza langi eyaabwe nga tebafaanana ngaffe Abafirika abalala. Langi bafaanana ng'Abafirika naye abazungu bwe baatandika okugenda mu temples ezo ne bagezaako otandika painting ebifaananyi bino bewandiike mu lugero. Naye waliwo gye bayita the symposium eya Cairo oba Egypt symposium eya 1974. Sheikh Anta Diop bajjayo emirambo gyonna egy'aba Farao ne bagikolako melanin test ne bagenda n'okusanga nga bali baddugavu na nnyo ffe tetulina baddugavu kubo gyonna bagikolako test melanin test nga ziraga baddugavu balina melanin balina so black people esebo bano aba Greek we bajja n'Abaroma ne batandika okyusa langi. Anti abo si baawo abo bajja mu 642 bajja ne Ibn al-Anaz bajja n'omusajja bamuyita Ibn al-Anaz bajja 642 AD oba CE. Kati bali betwogerako ba Egyptian baddayo mu myaka mitwalo. Farao yasembayo omukyala gwe bayita Cleopatra ow'omusanvu
nga bazze anda ba Julius Caesar ne ba Mark Anthony niwe tuddayo mu ba Pharaoh ba Seti ba Nema ba Usama Atrameru Amen Ramesu Stephenra ba Jedefra tuddayo ba Sutenra Tajedi Horemheb black people. Yes, okay, kati wambazo wamogerako kabakabako omu yamwegombako. Yamukyalira nakiwulirako kale. Oyo bogera oyo gwe bogerako bamuyita Queen Sheba eyazalira mbu King Solomon omwana. Gwe bayita Makeda Sheba Queen of Kadance Ethiopia. Aya. Okay. Ashe. Banai sagala kubeera dictator kuyingira mu budde bwa balala. Obadde ku TV Africa ngoli ku program ya Perception. Obadde ne Grand Abbot da West Zulu era nga tusiima okubanga kuli tusinkane olunaku olw'enkya ku lwokuna aba spirituality nkugambye ku Sunday sawa mukaga ez'emisana ne ku sawa 2 kubako documentary zikwata ku African spirituality zikomyawo mama ewaka. Africa for the Africans abaana bamwe kabeyongere okuba n'omukisa muzaalire ddala mubeere bategeevu byonna ebirungi bibe erimmwe enyumba zammwe zireme kubulamu byakulya mubeere n'obulamu obuwangaazi ewamu n'okubanga muli basasi abafuna abatali beegombi na kwegayirira kufuna kuba wazaalibwa oli mufunyi sigala n'omukisa ogwo n'okuweebwa okwo. Amen. Ra Kepra Africa for Africans ashe.